Kali nkwaniriza ku NTV amachago na kuruwalilo tulimo program ebigambo tebita inakuzo mwezi. Habili mwenda mwezi kwa mkago mwake nkumibili mwa habili mwena ze annual katambo kutusako programu eno oruwalilo. Programu eno nkujukizante diwa mkuruna ku oruwa sande kusawa nyanga maulirege sawe satu aga NTV tonight ngagawe de. Kali gwabira subidwa ebigambo bino bipira togeddeko waneno sobola okufisawo akadde ku lunaku olwesande olunaku olwenca n'ogoberera ensonga nga bwe zatambudde. Programu eno tubeera buli lunaku olw'omukaaga okuva ssaawa 3 paka ssaawa 5 nga twogera ku nsonga ez'enjawulo era ng'olunaku olwaleero tugenda kuba tutunulidde ebyobufuzi ku mutendera ogw'ensi yonna. Ndi ne Dr. Sam Kazibwe, mukugu mu nkolagana y'amawanga era yamaze dda okutuuka. Dr. Awatali kulya obudde bonna bonna abatulaba babuze ko ssebo. Gwebale nnyo ssebo nkyaza ku NTV nkya leero atulaba nkola museza nnyo ate era ndi musanyufu mu ngeri y'enjawulo. Bwe mbeera mu studio ng'eno eya TV Gagad nga mbuuza kajojoji w'ebibuuzo muyizi wange kugamba kyongera okumpa amaanyi nti kati ne bwe nteekateeka okuwummula mba mugumu nti mu nsi siyise mbuyise bwe ndaba gwe n'abalala bangi bensomeseza mu myaka emingi kyongera okumpa amaanyi ate ekyo nange kintiisa mune nga sajja tagamba nti yono yayigayo biki Kari, tugenda kutandikira omulonja atulaba ku NTV ya machago na kuruwa leo tuline Dr. Sam Kazibwe mkugu munkolaga na y'amawanga. Kuta okuteka teka mwebe tugenda okwogera ku kuruwa leo. Wiche eno yonna weggweeddeko bannayuganda abagoberera amawulire wano ne bweru w'eggwanga ensonga gye babadde batunuulira ennyo ku mutendera ogw'ensi yonna y'ensonga ya ebigenda maaso mu ggwanga erya Kenya saako n'okulonda okugenda maaso mu ggwanga erya America n'ensonga endala nnyingi nnyo tujja kugezaako okulaba nga tuzikuunako ne Dokitono waali naye ensonga y'okwekalakasa kw'e Kenya eze ebeeramu ebintu bingi nnyo era abasinga obungi ndowooza obutambi muze mu bulaba. Kakati twagala kusooka kutandikira mu nsonga eyo tugitegeere bulungi nnyo Dokita atuyambeko ku nsonga eyo. Dokita nga tuyingirira mu nsonga eyo bw'otunuulira okwekalakaasa kuno gye kwatandikira abeekalakaasi baali beekalakaasa lwa teeka ku misolo eririnyisa emisolo naye bw'otunuulira ate kakati ebivaayo ng'ate biraga nti amaloboozi ate kati galimu bigambo birala galimu pulezidenti kulekulira Occupy State House Occupy State House galimu okulonda akakiiko k'ebyokulonda mu nnaku 30 okusala emisaala gy'ababaka ba Parliament n'ensonga endala nnyingi nnyo. Twagala kumanya bikyali byanfuna oba kati mulimu n'ebyobufuzi ebirala gwenga agoberera ensonga zino ssebo. Kakati ekizibu kigazi tekiriko kubuusabuusa era bingi ku byo tebitandikidde ku lutu ebimu ku byasikidde na bisikire naye tayinza kwekwasa mulala. America balina eŋŋombo nti the buck stops with you. Bw'obeera omukulembeze nga Trump we yabeererawo COVID najja toyina kyewekwasa. Trump America we yali esembera okulonda kwa 2022 bintu bingi byali asuubiza yali abikoze fundamentals economy nga nungi COVID najja si ye yamuleeta kyekyali ekigo kya Donald John Trump Biden okumukuba kubanga bubaga nti the buck stops with you. Lwaki mu social contract gye tukola twejjako obuyinza ne tubukwasa tulowooza nti gw'oli ntuga olengera wala okusinga ffe nolwekyo toyina nsonga yonna yakwekwasa. Buli mawulire ag'ekikugu oba ga byanfuna oba ga kikesi gwe gwe gatuukirako kati tukusuubira okubeera mu kifo position esinga kuyaffe so yino gonjoola ebizibu. So kati ebizibu bya Kenya biyitirifu ekyamazima nga bw'oyanjudde embalirira eno kazaala bulwa yo atulaba asaanya gye twalenge manduso yabadde evuddeko ebizibu byonna bimu ate abagoberera ebyafaayo bakimanyi nti enkyukakyuka ezize zibaawo mu myaka emiyitirivu zireetebwa kye bayite manduso naye ng'oluusi y'entono naye ng'ako kabonero ku bizibu ebingi
abasome bya fa bya Europe bamanye bigambo bya Marie Antoinette ebimukubyasi kule meme za ba France baba ngobe kalakasorobe yo mugati erinye Marie Antoinette mukyala wa Kabaka Luye we 16 naga anti obi migati mugisobola mugeze ko cake ka abantu ate ona atujoze na ita mugati gugana ate keche soboka buterevu na ye bwe bagenda okwekalakasa kwali kusuka kwecho nabatandika kandi nensonga zettaka abakungu okwekomya buli kimu ekobane mu banene n'ebirala biyite vino bwana kyemalira nsonga mpiti in fact ku nkomero gye byafundikirira nga tufunye French Republic tuvudde mu bukulembeze obwenono naye nga kyatandika na kagambo bwe muba emigati gibale kugula mugende mugezeko keki kigambo kya kudala botunulira sematala asoka ne sematala wokubiri era uwona emanduso nga ke kantu akasinga obutono nibwo nkusembeza wano 2011 tutwayina ache bakaza kabazungu Arab Spring okwekala kaso kwali mu magurebu amwanga gagali mbuchika kono bwa Africa nti botunulira yonna government jezagwa ensonga zikwewunyisa tunulira mu Tunisia Jeno Zin Albedin Ben Ali yali abafuzi okuva mu gihe kinananga jigwako ngobuyinza yabukwata ku mudomo gwa mondo yali saba minister nga ne general na wamba mukamawe Bogiba na mtu ala ku TV yegwanga na mugamba tegeza abantu yo ine chimbe cho mutawana mubanga lya mwaka gumoge nda kubofudde ro buyinza obonteredde kati olukuba yali muwambe ti yaina kyakolera na jana ayogere ebigambo ebyo ne Bogiba yabeerawo emyaka emirala 10 nga ne bannansi ba Tunisia bali ba pulezidenti waabwe tafa kyokka yabagamba mwaka gumu agenda kufa kugana nikibeera mu girasa nti oli yawamba buwambi n'abafugana omukono ogw'ekyo n'abakolako efujo erya buli kika nga batunula 2011 omuvubuka asomye n'afuna diguri atunda bivavava aba city council bamukutte ne bawamba ebintu bye nasalawo okwekumako omuliro mu busungu mu ddwaliro Jeno Ali Ben Ali yadduka nayo okumula abako naye ngembeera tekyasobola kukyuka era kakisa ke yali asigaza kokka kudduka genda mwanga ngusa Saudi Arabia gye yafiira kankusembereze wano mu ggwanga lya Libya era mwaka gwe gumu Gaddafi yatta abasibe 10 mu Absalom Prison 1996 masasi bali bekarakasa bayina embeera gye bayisibwamu ate nga abasinga obungi basibwa olwa byabufuzi naddala abava e Benghazi kubanga ab'e Benghazi tebayagala Gaddafi kuva ku ntandikwa naddala kasita ya kaka Benghazi ne Tripoli okuzigatta awamu kubanga n'ebiseera by'abafuzi b'amatwale babafuganga ebitundu ebyetengeredde kakati ab'e Benghazi bo bamuwakanya era be yasinga okusiba n'okutulugunya mu byobufuzi n'abatta mu 1996 wali kyabaawo 2011 Pulida awolereza ab'enganda zaabo abaafa okuliyirirwa n'akwatibwa Tripoli bamukwata ono otandika okwekyanga Benghazi Gaddafi n'amutano ku bantu abafudde n'abazze basibibwa ono gwe bakutte obukwasi n'okumuta ne bamuta ninga tekikyasobola kudda mabega nga tekikyasobola kudda mabega kakati ekyo kitegeeza ki nti eye babubezi manduso abantu ne balyoka bajjayo ebizibu byabwe ebyedda kakati na wano mu Kenya eno yabadde manduso ebizibu bibadde biyitirivu ebyebyenfuna ate jukira bino yabyetandikira mu kampeyini kasita yaleeta olutalo olw'abalina n'abatalina kilasi uwobwoba ogitandika ogyegendereza eyinza okuyamba okutuuka mu ntebe naye ate nekufuukira ekizibu ng'omaze okutuukayo kubanga ye yasinga okugisimira omusingi omugumu era oyinza okugamba nti okwekalakasa kuno okufukamiza Ruto ye chifu akitekiti waako tasobola kukwejjamu ye kenyini yakwereete ye kenyini yasima omusingi guno obuyinza tulina okubweddiza ffe abaana b'abawejjere bana abagagga abaganyuddwa mu Kenya okuva ku independence tulina okubajja mu buyinza kakati bwajja n'atandika okukwata gavumenti nakira abantu bingi ku byeyayogera mu campaign si byangu byakuteeka mu nkola ate gavumenti ye neyenyigira mu kwejarabya okutogerekeka olwaleero Ruto tanaweza myaka ebiri
Naye yo mukuba president yabasinga okutambula wabweru wa Kenya. Ogenda wabweru senta olugendo lya sembye ko mu America yapangisizana nnyonyi teyagendedde mu yabwa president. Baba mutadde ko bunkenga ku mutimbagano naga sente zo walumi kwano janga abajinsa solide. Naye mu mawanga atecho kya bulabe nokusinga okoze senyonyi egwanga. Atechitia. Mu South Korea omuchara Park yasibwa kubanga waliwo designer eyamuwanga engoye zitalingule. Ekigendererwa kibaki? Kateziguliddwa ku sente ya muwa musoro. Za muwa musoro. Kati bagenda okubigatagata. Designer akolagana nabani? Ukakana babiyingizamu. In fact ne senkuru omukubagaga basamusanga. Nina akwatibwa na galirwa yakasumululwa. Miaka mtono je tukubya amabega. Ne kyasibya president. Park. Sikuba ne kukiriza kufuna birabu. Nga government etekawo omutemwa kubanga abantu abo basobola okutambuliza ku ntoli. Oh. Nga kyetwala be South Africa kuzuma era na ye kyamujja mu ntebe e South Africa nti obeera otya president nga baguputa bubona okola enkyuka kyoka mu cabinet abayindi abo balina kumala kujja kutuula ne basalawo. Kakati ekyo kye yakola kya bulabe n'okusinga okwonoona ensimbi z'omuwa omusolo. Oga nti waliwo mikwano gyange ne bansasulidde ennyonyi eno eryoke ntwale mu America. Kyo yino kumanya nti Kenya ine bizibu ebimu nga bivudde mu success yayo njya kuzayo kuchokola bila ko kya Tunisia nga nzija ko Kenya nti Ben Ali ekimu ku kyamusuula ngoje ko bwana kye male success ye ubasulira government ye Tunisia yemu konseza ali singo kubera mu abayivu kusemaze nga wa Africa kikirwa chola nti none yali atunde ebivavava yali wa university nga ne degree atambula na yone certificates yasoma nano nyo muri munegubula negubula kakati success ye kumpi ye muvira ko buzibu ne yale mu okutegera anti be yawudisa nga jamu je kinana nga jigwa banja wulo kubana irabo labo obutambi obadde buyitingana ku mutimbagane Kenya nga vuka bagamba ruto nti bibigambo byogera singo bado bigamba batata bafe ne mama bafe ne bajeja bafe byandi bamatiza nefe tuli balala febyo tebitumatiza abano bagamba tuli balalamu buterevu kakati nabali abana Kenya bo bagamba nti fe ebyaffe birala togenda kutumatiza na kuogera bwogeze kubanga eno generation ya njawulo generation kasitema lo kutuka mu kibayita middle class ya dala fe tulingiza ayo bulingiza Kenya yasoka wano West Africa kutuka kati irude yu kati omujiji gw'abantu abatuuseo bayitirivu era abayizi bano bobo bado bagobera ku mutimbagano abadde mukwekalakasa bagambye ruto nditwagala okimanya nti fe boyogera nabo generation Z bazaliddwa wakati wa 2015 ne 2010 be basomedde mu nteekateeka ezaateekebwawo Mwai Kibaki era naga nti Kibaki okusoma kw'okwobwerere naye nga kwa mutindo kwatujja mu primary paka mu university kakati fetuli balala kubali be wali omanyi totunyumiza bibozi bozi bwe tujja ku TikTok economics nemba lira tujitegerera abana bamulaza nti bagitegera bagimenye menye matemera ku TikTok ne bagifuula kintu kya bulijeri buli muntu na agitegera nga tebetaga munabi yafuze kujja kujiba nyonyola kuba basomye bayivu kino si kyogera ko nga nkiringiriza wala nze akaluka na kasembi ya Kenya naliyo ko mu research wange era lumuntu batuli mukoro kunonyereza mu kibuga Nairobi twasenga kubera mu kibuga Nairobi ko constituencies ziri mu Nairobi yao okunonyeza kwa fatwa ko sanyo methods biri focus group discussions ne in-depth interviews kunonya kubiza bya bana Kenya nga betegekera okulondoko focus group nga mukunganya abantu omulundi bantu yabakole mirimu egifaanagana ne mutandiko kubabuuza ebibuuzo konsonga ezili mudiro bani abegwanyiza na bikulu kye biri mwecho kakati walu focus group emuje twalimu era walu munanga wano muna Uganda wa company wajita Cliff Group yo muko bantu benali nabo mu study kakati omusajja muna atugamba miaka ja kivubuka ngatogera ku byenjigiriza mu Kenya nebira naga nti education is the biggest scam ngolabo obulumi je kiva nti ebyenjigiriza kye kirimbe kikyasinze okuba ekibi mu nsi yonna tumbuza lwaki naga nti batwali bato batugamba nga musome bwoli tuka ku university nofuna degree nofuna omulimu ojja kuba bulungi naga ebyo ne tubigoberera n'ensoma ne mara kati mu ndabe
fokutandika kumubuza ebibuzo twamujja ku pikipiki atambuza byakulya mu Nairobi bwo mutuma agendo bijje ku gundi eno bitwalira atakulabanga muva lichamba chakula natasoma chikola butere vutecheta gadiguri jaina katamba yetaga chakulya ko ene tv ngawereza ku mutimbagano mutimbagano jango chinde tiro chija kama ocho chija kampara road yo chija kana fundikira ngatuganti education is the biggest scam kakati era nalabira wonte ruta jja kufuna obuzibu ngatuli mu zimu kufocus group sezo kati omunaleta ekintu ndi ekirale ekituluma Ruto atugambye yalwanirira fa abawejere jukira bisere bitali makambugu na mukama Uhuru Kenyatta naye mu arawe Sharin yalita na mana nakusoma ku university mu kiserejo Sharin Ruto nga yaweredwa do mulimo ku kimu ku bitebe bya Kenya wabweru kana atubuza kati awobwenkanya buliwo fa abamaze mirimo tegituweredwa Ruta agamba lwanira fa abawejere muwalawo yatandise tanna mana na kumalumuni mvago muade no kusasulu asasulu kananga ntika Ruto kino kisobola okumuyisa wano ne bwana amalo okutuuka ajja kusanga obuzibu okunyonyola abantu nti yetafana na bali wa Kenyatta bodinga era monitor yawandise omutwo mulungi binonga byaka bawo nti ngeraga nti hustlers hustle the hustler in chief kugamba editor era sana mwe bazenga mpita wano muri mu family yemu nti yawandise omutwe ngagujayo obubaka bw'ebigambo byendi mukunyonyola wano hustlers hustle the hustler in chief kugamba olutalo luyetandikira omusingi gwe yasima kakati bana Kenya gwe baliko kakati so bino bitu zayo ku kagezi munyo Karl Marx bosoma yawandika bingi naye ne bitabe bikuru bibiri kimba kita Das Kapital ekirala Communist Manifesto ayogera ku kibayita proletarian revolution echo kyali ku mutima gwe ngaga nti ensi zonna okuterera bantu bayina okukula okuva mu peasant class badde middle class abasinga obungi nti kasita bamala okutuuka awo baba beetegeerera era nagamba mu Europe nti kasita munatuuka wano bannakyemalira bajja kwegoba bo kati mwetaagana kubasindiikiriza kubanga buli omu abeera abikusamaaso mutere viru olaba revolution yazajja mu Europe ngetuse middle class bwekyali kati mu Maghreb mawanga gali mu kikakono bwa Africa kyetwalaba 2011 kubanga gatusooka yeyo kakati Kenya weri wano yatusooka yo abantu bayo bangi bali mu mujijo ogwo bw'olaba abaana abadde mu kwegugunga kuno abasinga obungi bayivu kyekyola kyola nti ng'oggyeko olw'okubiriro baava mu mbeera okwekalakasa kwali mu disipuliini etayogerekeka munaku omusanvu ezasooka nga beegendereza nnyo buli kye bakola bakimanyi buli kimu kiteeketeeke kakati yembeera Kenya weri okuddayo ku kibuuzo kyekibadde ekigazi nti eno obwoyagala oba toyagala ekyabaddewo manduso kubizibu ebingi Kenya kwebadde ebizibu kweri ebimu Ruto yasikira na bisikire nebo bera omukulembeze yembozi tojinyumya nti wetwajira teri agala kuulira mboze ekikuwesa obuyinza kubanga gwe byosobola okubivunika bubiba bikulemi oba toyina nsonga lwaki oba okyesiba mu ntebe eyo okay. Kati Dr. Kwekalakasa kuno nga bwe kutambula abekalakasa te bavuddeyo ne bafulumya olukalala lw'ebintu byebaagala gavumenti yekole siuliddeemu kya mirimu naye ate mpozi kyenyinza okubeera nga ekyekuusa ku mirimu kye bagambye mbu baagala ba intern doctors baweebwa emirimu nayo ne bana abantu abalala neeranda bitambulirawo ku byabufuzi okukendeeza okwejala kwa gavumenti okukoonyeeko okusala omusala gw'ababaka ba paalamenti okulonda akakiiko k'ebyokulonda mu nnaku 30 oba okukatereeza nga siwulira mu kyekuusaate kati ku byanfuna nnyo kiri awo ekintu ekisooka kyoyina okumanya ekisooka abeekalakasi bano tebalina bukulembezere tebalina aboogerera so buli kyosoma manya nti kiriko nnyinikyo ku lulwe so ebirowoozo bingi kati tokitwala nti ekyo kyekikiikirira abeegugunzi okwegugunga kuno kwabadde mu masaza 3-5
kumasazana musanvu agakola Kenya kugaba kwasa sanje bitundu ebisingo mu ngoje ko okwekalakasa kwa chenda mu 1997 kwa 77 kizibu okufuna okwekalakasa okufanagana nakono uliye jaganti ate waliwe kita bantu okwekalakasa kwa famu kota bantu 27 ne 28 ukute kwasa sana kwafira mu abantu banje ne mu bife bimanyiddwa tineba famu Rift Valley nga bakale njini balumba abachukuyunti ne tubabuda myawano na era kalwe katuse ne mugana candidate wofe kuba kola bakale njini bali bwagira odinga era ne mugana kuagira candidate wofe ne mudde ku muchuko yumu namwe Kibaki ne tulaba nga naba Kikuyu bambaragana naba kalenjini buliwe babalaba era no kulaba bitundu Nairobi Nakuru paka Rift Valley kuno amasaza 35 kumasazana musanvu kwa badeyo tekuliko mukulembeza ero kumukusomoza watoto kwalina agamba mwete ge focus singana naye ani gwagenda okusisinkana kyebacho labali mukubuta abutana buli gwasobola okwogerako naye ajja kwogera naye jo yasisinkanya abakulembeze mwekerezi ya katolika buli gwaloza anti edobozi lye lisobola okuwulirwa nelibako belikaka tuinza okwitaba opinion leaders butere in fact ye strategy eyinza okuyamba yambako ne bwagamba kati nti njagala kubayita agenda kubayitira wabavubuka agenda kuba lukungana kasarani genda Bomas of Kenya agenda Machakosi agenda genda Kakamega wo wagenda okubatuza afune ebirowoozo so byolaba kakati ba handlers bo vunanyiza webalina kukunganya buli birowoozo bye bawulira bakoze se obukugu bututero kozesa mu research okubyeke nenya babisunsule balabe ebimu kwebyo bwe basobola okubinganga baveyo ne strategy nti mu short term tusobola okukola bino mulongo term tusobola okukola bino ate process bagikole nga abavubuka balaba nga benyigira mu kuba kyekimu ku byo babadde basaba n'olwekyo ngojeke ebyo yogera bwobeera ku mutimbagane Kenya kubanga mbeera n'abantu bangi mu by'okusomesa n'ebirala ne bannamawulire abali mu Kenya kati oli bw'aba mukwano gwo banyumya nabo oba balayiki nga n'abali tweetinga comments ze nawe wesanga nga obalabye so ngoberera nnyo discussions zaabwe bw'oziraba ebirowoozo ebiriko bingi nayo bifunza nga biddayo ku nsonga ya byanfuna nti ayina okutunuulira ebyanfuna ekimu ku kizibu ekiriwo nti yayagala agende mu projects enene mpitirivu nga yeewolerako sente sente ezo nga atayina okuzisasula nga tayina walala wayinza kuzijja kuzisasula okuleka mu bannansi okuleka mu bannansi kati abannansi bamugamba kendeza ku nsaasaanya mu kifo ky'okutubinika femisoro kakati awali okusomozebwa okulala ne kuddako mu byobufuzi by'amawanga era bobera ku mutimbagano waliwo enkalala zibali mu kutambuza abanna Kenya ne bakulaga baani basenkulu b'ebitongole ebikulu mu Kenya olukala lugenda kulaga kuva kwakulira abakozi kwa sigei nga bakalenji nga bakalenji kati abachukuyu bagamba era wano wasinzo okubeera omutawaana masekati ga Kenya jukira be bamuleta abakalenji ni java si be bamuleta obululu obwamuleta bwa masekati ga Kenya kubanga mu Rift Valley bwogenda eri Baringo ngo mbaka kamuketi java ojja kusanga yone constituency nga Ruto yalwana okujiwangula kuboji nayo amasaza nga yadegali mu Rift Valley ninga abantu si bakale injini proper ngo okutabula namwanga amalala amatonotono kuyitirivu ogende Turukana nga birala kakati abantu abamu wache bayita block of vote mu bungi bwayo beba Kikuyu kati bagamba fetu yino okusinga okugabana mu government yeno kakati olukalala lutambula bwongera okusikula ememe y'abantu era yakyola nti okwekalakasa kwa bademi nije kwasinga okubeera n'obusamba tukomase kati ga Kenya kakati ensobi endala Ruto gye yakola kwe kwagala olokuba Kenyatta yamuwakanya n'abamu ku bane n'abachukuyu ne banagaga
abanini mulwatu ne bawagira Uhuru Kenyatta ngali secondary Odinga Ruto bwe yajja nayagala tekawo mujijo omupya ogwaba Kikuyu ndidi nyoroke manye ni ichungwa na abalala abazimbe bazimbe business abazimbe kati ndidi nyoro yomu kwa bilioni ya Kenya mvubu kamoto mbaka wa parliament sente bwa kachiko ka budget kakati ayagala azimba ababe ira bukatalijiria jana kubera omumyuka we mukulonda okuddako kati abanene abakulu bamugamba yesa watukulage kukubanga abana abano tebalivoka neema bega waliwo ababa wagira muchimpo woze era tekikwewunye santi bobera masekati ga Kenya ne saba woleza wa government Justin Muturi mutabani oyo mukuba bade mukwekalakasa kuno yasibidwa ne saba 18 wabweru wa amateka kubanga talabiseko mutabani wasaba woleza wa saba woleza wa government ya Kenya betwanje wozezanga ba beneficial na masoko ne jukira bava masekati ga Kenya kati ya dechitawa ali mu government ne ebya uliranga ayita mbantu biraramu so kakati aina no kulaba kati omukwano guno ogulinga oguzemwe ebizibu ngutereza nti jukira kati nega chagua yetondede mama angina kati anonya ne bwane etondera Uhuru Kenyatta ayise wa mama angina mukusoka mama angina amutuse wa mutabani we Uhuru Kenyatta kakati ayina obuzibu okumatiza abakikuyu nti te yabafera nti bamutuza muntebe na ye bafu na bibatekedwa okufuna kati ya ne babira bakambwe nnyo mu masekati kanko ekyo kulabira botunulira ababaka abasinzo kolebwa ko bulumbaganye ba masekati ga Kenya Kimani Ichungwa majority leader kenyine awakawe office ya constituency development fund bajo keza na makane bagocha sentebe owakachika ka finance nokutekera tekere gwanga kuri ya Kimani oli Kimani Ichungwa ono kuri ya Kimani barumbi ya makage mu constituency ya Molo ne bagenda ku kiyumba kye ekyenkoko ne bakiteekera omuliro abaddemu n'enkoko nga mutwalo kigambibwa nti ezisoba mu 12 za food abebyo kwerinda abo bajjidde okutaasa nga n'enkoko tebazijjeyo ku kugenda kulira babadde na busongo buyitirivu emotoka satu ze basanzewo ne baziteekera omuliro si motoka motoka za bulijjo olikuzi motoka ze Ford zani ze za komedwa ko omuliro kakati gende nyeri uli masekati ga Kenya muko zisema duke zisinga obunene yomba kwa parliament ya ronze yes ne bajitekera omuliro ne banyagulula abatute emifaliso abatute kino abatute kiri ebyo oli mu masekati ga Kenya kakati jangu Nakuru Edimu Rift Valley na ye characteristics zayo za Central Kenya. Mulwenso nganti abachukuyu banja abasenga irabe mpya abasinga kuvena kuloja kwesanga. Nga bachukuyu be basinga. Kakati nayo characteristics zayo oja kutwala za masekati ga Kenya. Iyo nayo balumbi ababaka. Ni amakaga president yageyo. Che javidile ka ababaka bano kutandika okufulumya statements ezetonda. Lwachi bakiriza lwachi balonda yes. Kitufu era omuko babaka benakuru. Yagenze ne ku mutimbagano nga yamba daka fulano ne mukyala we nga taddeke bigambe byeto. Ka t-shirt. Ya gamba munsonyiwe. Na kozenso byo kulonda yes. Mukyala we nga gamba mumusonyiwe forgive him. Kakati chikulaga obuzito bwensonga nti erimu ebyenfuna erimu n'ebyobufuzi ne n'ebyobufuzi bwobitonolira era biddayo ku byanfuna kubanga bwe tuba twakuwa obululu nga abaana b'omu kitundu kyaffe tebasobola kugabana kakati olwo gavumenti yo tuba tukiganyulwa muki era olulimi lwe lumu Gachagua lwe yayogedde mu press conference ye bw'otunuulira amannya muku yefuda alumba Nurudini Haji saba kesi na yengera anonya kuma muliro mbaki kuyu kubanga badenge ndakugamba nti ndaba William Ruto ayolekedde olusozi oluzibu kubanga obadde okinyonyolo gamba nti alina omulimu omunene ogw'okuzza banna Kenya abantu ba bulijjo naye atende mu gavumenti ye mwenyini ebigambo omumyuka we byayogedde ngulabira ddala batandise obutakwatagana nentandika okwebuza kati kino bagenda kukiva mu batya tebatandise obutakwatagana okwatagana kwa gwawoda kati Gachagua ne Ruto balinga Ruto bwe yali na Uhuru Kenyatta bayawula
icho cha ruatu muna Kenya inachimanya kati gachagua guno yagula byinga mukisa kuongera kutabula ambera nkugandi mukulumba senkuru wa NIS wachitongole chikesi Nurudini Haji yabada yongera kuma muliro mbachuko nti bwe yakoma wo kubanga Haji yava mwena yes ngali ku madara ga wansi nawe bwa obwa DPP kumulembe gwa Kinyata javudde nakoma nga senkuru kati nakulira abali bakamabe obaba sini yakuye kakati okusinzira ku gachagwa nti ono yafuna inferiority complex na atandiko kuteka ku butebe yafuna akatengo na abateka katebe ba director basatu basina directors 10 basatu nebifo byabadayogera ko abasingo kubibera mba kikuyu kakati ira nawo abadda kulaga nti ne mu bitongole byo byokwerinda ajayo kirye kya mawanga tusindikirizidwa tusindikirizidwa of course omudumizi wa majomo pia ava masekati ga Kenya ruta abadafu bye nekati bano bagamba ibyo tebitumatiza so olusozi aina runene naye nkola jachikolamu tegenda kobera nyangu kubanga ne process iyo kuleta mbalirire mpya si ya bulijjo ndi muiche mwe bewedde ne hata musera chechimu government ye yino kubera ngetambola kugamba alimu kusomozebwa kwata beranga ba president ba Kenya chichechi batabula naba myoka babwe kuba guno sigwe mulondi ogusoseranga bugambi kakati ebibatabula byanja wolo na ye oyina semateka wa mirundi ebiri musemateka omukado wa Kenya president yalonda ngo myoka werago bayitanga vice president nga wadembo okumugobera wayagala kati obuzibu bwe bwavanga ye president yokulonda omumyuka nengo myuko yonayo amanyi era tukiraba mu government ye soka Jaramogi Oginga Odinga nga myuka Kinyata Jomo Kinyata jukira abazungu bayagalako nokuwa Jaramogi obuyinza obwa independence nga Kinyata ali mukomera Jaramogi nagate kisoboka nja kubandide munsi yango olukwe nalinda mukama we na avayo ne bakwata obuyinza bwe bakwata obuyinza Jaramogi yalemu okukkiriza nti kati mu myuka yalemu okukkiriza nti mu myuka naloza nti government bagirina ke emigabo babiri era mu kaseera katono olutalo olw'olwatu ne lubalukawo olwafundikira nga Jaramogi bamusibidde n'awaka ababaka abamukiririzamu ebifo bya birangiridwa nga byerere ne babazaayo mu kalulu Kinyata nako lefuje lya buli kika kwaddako baalubatu embira nyine etambulira awo Kinyata nalonda jo murungi okusikira okusikira Jaramogi ekifo ekyo nekimukalubirira mu miezi mitono naache surao moyi Kinyata kwe kusalao ntikanondo omuntu ngava mugwanga eri tabadde lya amanyi mu byabufuzi bya Kenya era wabakalenji ni wabasitukira mu byobufuzi byo kulwana independence biringo muzungu tanajja teriali limu ku mawanga ga amanyi katika mulonde oyo tayina ngeri jajja kunkalubirire kya mazima yagonda ne bamuti obola ina nuru yajja ku state house ne bamugoba anti dayo mukuru takumanyi teyayomba ko mu lwatu kakati teyafuna buzibu na mukama awe era yabera okutusa mukama awe lwe yafa na musikira kati bwasika jukira waliwo abali tebagala abere na president ya desemateka kye yali agamba nga Jomo Kinyata afford nene wabera waba kikuyu abayi wawo omubiri ne bawukana ku bannabo bamulete omukubo yali Charles Njonjo yali musajja wa mutawana nnyo mu byofuzi bye nsanvu kinana nkaga kyenda amanya gasi ngo kwatekirira mu Kenya Charles Njonjo yali yakazibwako the Duke of Kabete Share kubanga obulamu bwonna yali yasomera Bungereza
nga bolichim ateno mulichimwa achijamu achikola yali yasomera wano yasomera bondo eh na yina amala na agende kongereza bolichimu echichi nga kya kingereza iranga mbaga anti nengo yeza masutige bongereza je bagakolera ko nega komaona agambala kakati yali takiririza nyumbi ya mawanga kati ateranga alowoza anti ono bwajja ajja kumufugiramu kati omulala eyayawukana ku banne yali Kibaki naye nawagira Charles Njonjo kati bo bali mu politics owaabo wabakikuyu nga Kibaki atunkana bano abave Kiyambu nga bwenzo gamba nti banabugerere mu Buganda bali mu kutunka na banabuddu mu byobufuzi byegwanga kati byaliwo masekati ga Kenya ate tabigweranga odala in fact irabikomye kati mu rutalo ruwandidi nyoro ne gachagua nga balwana wansi wa William Ruto kakati ne bawagirira bwe batwala government olina asigalanga saba oliza wa government Njonjo oli gwembese jo murunja bade jo murumbi yali omyoka omukulembeze so kakati Kibaki nafuka omumyoka nga mucho moyi anonyokola ki okwongera okwenyweza kubanga ya manya position mwajide kati bwatula mu ntebe ate na araba nga Kibaki olwe kifumu ava ikisoka Kibaki oyinzo gamba ye yabaga katiba kakano bajjo okumukima emakerere we yali omusomesa yasome na makerere ne bamusigaza nga teaching assistant kati Kenya beyolekera okufuna obwetwaze mu kaga mu esatu bana Kenya ne bamukima mwali bato mu mboya n'abalala nga bamweta agabayambe kwasomye byanfuna na byabufuzi okubeera omutesitesi mu kibiina ekyakano mulimu nagukola bulungi nnyo biwandiiko n'abibaga biwandiiko bingi Kenya kwetambulidde biri ku mutwe gwa musajja oyo in fact yafuga emyaka 10 na yabuutikira buli muntu yali afunze kegwanga lya Kenya kyokyola nabana abekala nabana abekala kasi gwe bajuliza Stanley Miriam Mike Back kugamba kole ebyenja uruto wetaga kufuga banga den yafuga emyaka 10 okay naye bonabona abakira so kakati bwa mukwaso bwa vice moyi jukire nsi yona emanyi omukulu logwe kati gatake kitundu kyavaamu kiyina obululu kati moyi ate natandika okweralikirira Kibaki natandika okumuti obola era mukuti obola okwasembayo yamusane dala namujja kubwa vice president namufula minister w'ebyobulamu era bachukuyu bane banje muri Ken Matiba n'abalala bo bavane mu government nebagane Kibaki vayo Kibaki naagane nkole iyo byofuzi yalindala nga muzibu wa kutegera mu bugonvu bwe nga gemanyige obugonvu bwe n'enjogerayi gegali nga amanyige kati gwe ngo muzanyisa kumba go gegali amanyige ko kubanga yulu nga abaza nti kino si kye kisere ekitufu olwasu mu byofuzi bwe pa enkera yatonda we kibina kya DP na ayingira okulonda yakwata kya kusatu so kakati embala ye yebyobufuzi yali yakisajja kikulu eranze jukiranga debate basibula kiba ki parliament ye Kenya ya China liko dia mara mu miaka 50 kwa mchisere echo ngo kubera president yero sigalango oli MP kati bali bamusibula mu 2013 yayingira yo kaga mu 3 na avayo ko 2013 miaka 5 abaka bonna kurudo oluvuganya government na bali mu government bamutendereza engatto z'okubeera enene nene okubeera omuntu azanya ebyobufuzi ebizibu ebyokutegeera nti embeera ye yokulabika ng'omugonvu gemanyige agemanyige nti nga musobola muvumira mawulire okumala emyaka ebiri n'abaddamu mu gw'okusatu ku nsonga gye mbadde mwogerako nga abalaba ye nga akola teyali muntu wa bigambo yali muntu wakokola kyekyo kya miaka 10 kati mbala ya byabufuze no ye singo kwa ulaba ba president na ba myuka babo butelevu kati nganzira yo kufunza funza olwobudde so kakati Kibaki avako moyi aronda omumyuka omumyuka gwe yaronda era yali ava masekati ga Kenya na atandika okwegwanyiza entebe y'omusajja oyo yali yawasana mukyala mu na Uganda weyo toro kakati na atandika nayo okweyagaliza musajja muyivu nnyo yali kakenso okuva mu America eyo gyasomedde kakati ne bamuteeka k'ebisango
fact mu parliament bali bali sechiteso cha kujja kumuja mbwese ngi agara kuwamba government ngakoraga namwanga gebo na ira kuba yali yakolera yo nyonga ambassador ji yasomera tingavuga akoraga ne mikwano jo kwagara kusula government ya moyo nale kulira bwale kulira omuntu go bali bagula ke misange je chike cho te yasibwa ikitikiza nti byali bya bufuzi kati moyi asalawo alonde professor George Saitoti yali atabule misaye ebiri mukikuyu ate mu masayi katinga ganti onotaina waja tajja kunkalubiriza lecha amazima te yamukalubiriza te yamukalubiriza kati uyu ne batambula bonna era lumba amuyitako ne roadside vice president kubanga bava mukalulu kaluku mu ruenda kyenda musanfu moyi yalwawo kulonda mu myuka nejukirono yabadde naye ikisanje kyali kiyise kakati abagenze ku mukoro Saitoti je bamuzara namuza niyo wayi omwana afa wa mwerabira ngapo tubabajjo kogera babani abogera ku buzinda alo bwenja ulo kakati ekifo kyali kiriranyo olugudo moyi bwe yaje nanga nti Saitoti ye vice president wange mubutu awe yadira ku vice president kati naba na Kenya musanyi kyasemba professor George Saitoti bali bamwita the roadside vice president kubanga abalala abalonze cha vice president chere Saitoti yali yao kati kumukuru wanga ye vice president wange wa muwero bukuru wao nabufunirawo kati teyafuna bwezi kubanga teyalaga ambition ambition yajiraga eno kunkomerero kumbe moyi yali abalabirala laba moyi bwali ta uhuru Kinyata yali ompya mbyo bufuzi irawo Saitoti nabala gwe badukira ira mukasira akakatono ake myeze mtone ja semba ya moyi waletera musali ya mudavadi afuke omumyuka we myeze mitono nga bagenda mukulondo kwa bili ebiri so kakati olaba Saitoti olokubate yali over ambitious teyafuna buzibu na mukamawe na mukamawe so kakati kibachaze government yabo yali ya mukago natekako vice president ya soka kijana wa Marwa nafa mukasera katono kwa kuleta moda awori yali muganda wo mugeza awori yali minister wano mu Uganda ikisanja ne kigwako kukubanga oli na yali msajja mukulunga tayina ambition moda awori ate yagenda kuba president ikirala igwanga lyava mu ngasiri yankizo gamu kumawanga amatona gali eno bugwanjuba bugwanga lya Kenya teyela likiriza wachiri kijana wa Maro alianza kuelalikiriza ako kwa hicho soka abaluki abanje obuzibu bwa wenti tebatira kulonanga block of vote nayo boli yao yali asobola kuba kumakoma kate tumanyi singa kijana wa Maro atayafama angu oboli yao kisanja chandi genzo kugwa kunga batabuse ne kibaki kati mukisanja ekyo kubiri kibaki yali tayina kimulwanya na Kalonzo Musyoka kuba Kalonzo Musyoka yali vice president atayina buyinza yali vice president mu government ye yomukago kati embiranye za dala zali wakati wa Kibaki ne Raila Odinga go yali alese mu government ya yomukago oluvanyuma lw'obutabanguko bwa December 2007 ne 2008 na ye munte katekazo kubaga semate kompyo wa 2010 abakugu eri kye bayita committee of experts bwali babaga draft baya galo kugomeza entebe yo vice president naye bere nomuzinzi nomuzinzi era rondebwe kumu nomumyuka ngabaloza nti echo kijja kumalawo okutyobola omumyuka nene bera bira nti kizibute kyali kutyobola kokka naye kyali nokulwana ani asingo omugabo mu government ye kati bagonjola ke echo kutyobola kuba Kinyata nebo yatunka ne Ruto yali tasobola kumusala ko byayina kufuna musemateka kati kyekiruwo nolwalira gachego yasinzide mu makaga vice president deputy president okugugumbula mukamawo ne government ye nyumba jali mu ya government emikono ja Ruto misibe kati echo kyagonjolwa echo kutyobola omumyuka naye kitagonjolwa kukendeza kubyalina kufuna ekitagonjolwa yembiranye kati ndoza nti banakenya nabo bayina okukiyiga kubenkole yo gebajeewola ya vice president running mate wa deputy president running mate mu America gebajeewola ne mu America omumyuka omukulembeze yenna ajabuliridwa nti oli mu myuka toli president era semateka wa wakitangaza bulungi you are a principal assistant ne bwoba gosinga okumanya n'okutegeera mukama omuleke Dick Cheney yomuku bana byafuzi mu America mu generation yene yaf abakyasinze okubeera abagezi era Bush Junior bwe yateka wakachiko akokunonya mu myuka we Cheney yakakulira kaleta linya lya sente
bwati onafuka munyoka wa Bush Junior na ye bintu bingi mu government byatambulira ko chen te wamulabako nga abutikide mukamao mu myaka 8 in fact katolo na batula bangate ba manya konti Dick Cheney yali omumyuka wa George Bush. Ni government yali tambulira ko ye so oyino kiriza ndobera mu myuka bera mu myuka ambition iyo jibike ko katono bota chikola kya buntu mugenda kulwana Joe Biden yakola na Obama nga Obama Junior nyonyonga bochiulira era Obama gosome kitaba kiita game change kyogera ku nzija ya Obama yali atide n'okujja okuvuganya 2008 yali majority leader namuyita yali akulaba na deep mu senate nga awulidde Obama ateekateeka adeyo ekikaga asoka afuuke meya kyekibuga ekyokusatu mbunene mu America afune ku executive experience aliokala muzo gwa president kati majority leader abiwulira nenga bayina obwera likidivu Clinton yali alamuze ntebe yo nenga bamanya ine ebizibu njogera ku Hillary Clinton omukyala kati amuyita in fact bosoma kitabo game change Obama baya kayingira office omuyambo nawo wayo mukama wabadaku nonya bo binyo wano Capitol Hill tate chichinti aduka sitegede nsongo lwatuka mutabada roza anti nsonga nkulu nyo baziri ku mabaga agaje tandika lwali ni bintu bitambula bitya saza lyo chikirire uno ichechi gena masa ya bintu bitambula bwo nako ine byo mpulira oyagala kudda Chicago wano koyewo mu kisere kyo Obama ali ranked 99th in terms of seniority kitegeza senate tulama abaka 10 kitegeza anti mu senate yali asinga ko omuntu omu obumanyirivu manyirivu ndozo tegera kye kitegeza mu ofisi ya America ngoli 99 nebo situko kogera baga oya chayiga kakati majority leader amugamba ndiye mbiulide naye tosobola kugeza ako mu rondi guno kuba president nga tonade kwaje naye pati manyi kibina kya DP kiri mu kutekateka Hillary Clinton aji kakati nyingira wonti atachukira na Hillary Clinton yamuyamba kone ku kasente nga ja mu senate sicho nacho kola antia nkanze ekyo nkikugambye okusala okukwo namubuza ogenda kumpagira namuga okimanyi sobola kuwagira nze ne Clinton tuva wamu ate enkola y'ekigunjufu egambe New York supports New York n'ekyo njokukola sigenda kuwa muntu yenna endorsement nze nja kusigala wakati Obama olwawulira ekigambo ekyo bw'osoma ekitabo game change agamba I realized for the first time that the entire Democratic leadership wasn't four square behind Hillary, Rodham, Dianne, Clinton. Ebigambo ebyo atulaba njagala wetegereza amakulu gabyo was not four square behind. Kati iki kyali kimutisa nti nwane n'abanene mu kibiina. Nyizo okubako n'otusanyalaza naye wevu eyo n'agisobola kakati ono bwakimugamba ku weekend yo yenyine ngakirira Illinois yali biri musanvu ngaalangirira nti olwokaano ndowesoze kati ekyo nkize jeyo atulaba kulaga nti yali kyakayiga kuba yali abaddeko mu lukiiko lw'essaza ate saza je yali eri Illinois nga mu lukiiko olwo omulimu sina gwa full time in fact omulimu gwa full time kusomesa mu university mulumula ne baba yito okujja okutuula okuteseza olukiiko lw'essaza si mulimu na gwa full time si irimu ku masaza enkiiko gye ziri busy enyo era abagoberera debates wakati wa Clinton ne Obama mu kibiina kya DP zaali ku TV Clinton kyamulumanga nnyo bwogera ku experience ne Obama n'aleeta yivuga ngi mukulu leka balala bogere naye gwe mpulira nga nentegetege zimfamba bwe nkulira nga nawe yogera ku experience kati era lumu Obama kwe kumudiza omuliro nga azamu kuba obuswanyo obuwera lumu naye na mudiza namwana yes nyabo omvuruganda sina nye experience naye gwe tubale yakubera mukyala wa president iyo yalira yini nze bonya dekale nango omvuruze nyo ku experience naye nawe kakati naye point enkulu erinti ekyo Obama obutaba na bumanyirivu kyali mu girasi
Okay. Ngensi yona ekimanyi. Naye Joe Biden bwamumyuka. Yafuba okulaba. Nti teyeteeka mu mbeera ya kumubuutikira. Okay. Era waliwo n'okukaanya okwawamu. Nti Biden tajja kumalanga gasamasamana bigambo ne bwaba alina gy'atambulidde okujjako ng'afunye okuwabulwa okuva eri office ya mukama eri emyaka munaana gentleman agreement yeyo baje ku mabombe. Kale Dr. Katusoke tuwummule muko tugenda kumaona ekitundu kyaffe ekyokuli program ekyagenda maaso ebigambo Tebita ze Anne Walukatamba tulinde Dr. Sam Kazibwe nga tutunulira ebyobufuzi ku mutenderawo gw'ensina tutandikidde mu ggwanga lya Kenya tujja kugenda nga tuyingirako ne mu mawanga amala katuwummulemu tukomawo. Kale mukulike nnyo mukumulako okwo tukyagenda maaso ne program yaffe ebigambo Tebita tuline Dr. Sam Kazibwe tutunulidde ensonga ez'enjawulo ku mutendera gw'ensina. Dokita we tugendedde mukumulako nga njagala tuwunzike eggwanga lino erya Kenya kwekalakasa kugenze maaso ab'ebyokwerinda bagezezzaako kye bagezezzaako abeekalakasi balemeddeko ebitongole by'ensi yonna biriliddawa ne bannabyabufuzi baliriddawa mu kwekalakasa kuno bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya. Kati kyo nina okumanya Kenya si nsi ntono kusemazinga wa Afrika era omuntu yenna atambuddeko e Bulaaya akimanyi nti bw'osisinkana abantu mu Afrika mu bukiikaddyo bwa Afrika bamanyi South Africa, mu bukiikakkono bamanyi Misiri, mu bugwanjuba bamanyi Nigeria, mu buvanjuba bamanyi Kenya. Olw'ensonga nyingi economy wano esinga obunene era Kenya bwefukamira fena wano tukaaba. Mawanga mangi ebyamaguzi byaffe birina kuyitaawo kuyita Kenya. Bw'oyogera ku under sea cables zetukozesa mawanga agawerako ziri awo mu Indian Ocean era okimanyi mabega kawo twalina obuzibu eyo bwe baafuna obuzibu mu mazzi ago intaneti yeno neetagala. So regional hub mu bintu bingi abagitunuulira wano ne Bulaaya ng'ebyayo bibakwatako bayitirivu era ebyayo tebisalibwawo awo Kenya wokka okwawukana n'ebyamawanga amalala. Era abagoberera ebyafaayo bakimanyi nti mu gihe kinaana muyi yali avuunikiddwa tekiriko kubuusa busa kuba yali amaze n'okuweereza ennyonyi ekimu mukyala bwe yayawukana naye ng'akyali vice president ku gwa Kinyata. Ekyo kikulaga akabonero k'omuntu eyali akkiriza naye abamu ku baamuyambako okumuzza baali bazungu. Interests zaabwe mu Kenya nga bagamba jukira ebiseera ebyo Uganda nga tulina olutalo entale zaali zigitaagudde okumala ebbanga twakava mu lw'abanyanya kati tuli mu lwa NRA. Tezungana nti Uganda bisobola okubaayo tetulina nnyo kye tufiirwa naye ebyo ebiri e Uganda bwebirabika wano tufiirwa butereevu kubanga direct investment si zaabwe mpitirivu mu Kenya. Kenya yanjawulo mu bifo mu matwale kubanga yo wano mu East Africa yali settler colony. Kitegeeza ki settler colony? Kitegeeza ensi ng'abazungu bajja kubeerayo si kufuga bufuzi kyokka, fe wano bajja tufuga kisera bwe kiri tukabaddeyo eri bajja okufuga n'okubaayo. Eringa bw'olaba South Africa, eringa bw'olaba Zimbabwe settler colony. Jojo nti ensonga zaabwe tezikomaawo. Gwe toyinza kwebuuza nti bukya ndagaano ya Roma etandika kukola abakulembeze bakoze fujjo mu Afrika lwaki twasooka kulaba bakinyata baruto nga bebatutte mu ICC mu nsonga z'ebyolo vako bali ba Bashir kubanga bayina interest nene mu gwanga lya Kenya. Kakati olwa interest gye balina buli political actor aina kubeera mwegendereza okutuukira ddala ku ntebe ya president ya William Ruto. Ekisooka baamuteekako ekikoliga abazungu
Esawa zino wetuogelera. Okutambuliza kuntoli. Kanchi kulagi. Muayi sisi yene chinyate nsonga za weteza avayo. Za dabali. Icho tichitira kubira umu nkola ya mateka. Za umlambu umuzi. Buumuzi. Icho nachuchi pia. Abasuma mateka. Icho nachuchi jakuli ikiliza jurisprudence maseyo. Nti mumbere ya buli jotumanyi omusango buge na mukoti. Omuavi agamba bujulizi bumbuze ngujeyo. Oba koti negamba musango tugugobye. Guno abalamuzi baragira. Nti mugujeyo n'ekiseera bwe kiri tukanga musobola okufuna obujulizi kuba mu kiseera ekyo we gwali kugendera maaso nga bano bakulembeze. Guliko mawu. Kati kitegeeza nti ofuga ng'omuntu akulinako fayiro. Obeera wano ku NTV nga CEO akulinako fayiro katamba. Kituufu. Kati buli lwogira nga kanti mukulu nja kujijjayo mugasebo kati oyagala nkolontya. Kakati Ruto afuga ngali mu mbeere. Okay. Kikyula kyola nti yayogera ebigambo bingi nga jja IMF, World Bank, biki, amawanga agabazungu, ganafunyiza Afrika, kati bwakuba kuteesa oba kubyanfuna tuyina genda kitole. Kenya yina n'okuyingira BRICS y'embozi gye yajja nayo. Bamuyita mu America enfundezo. Y'embozi takyaje nyuma. Yabade na ku state visit. Ngojeke ekyo kati Kenya nani NATO US ally icho kisingane kya state visit kubanga kya state visit kisaliwa obusali bwe executive with a stroke of a pen chino china nokuita mu Congress ya America kati kitegeza nti Congress wechi yisiza kitegeza nti otudde bulungi mu katiba ka foreign policy ya America otudde mbotelefu kakati bwokatuulamu olina okutuukiriza ebigendererwa byabwe ate bikulu n'okusinga gwe kubanga Biden wa gavumenti ya America yonna okutunda ekya Kenya okubeera nani state nani NATO ally gye mugenda okuwa ensimbi z'omuwomusolo waliyo values America aba bulijjo ze baagala okulaba demokrasi yafaanana ati eddembe ly'obuntu n'ebirala. So baagala okukolagana naawe otukirize ebigendererwa byabwe naye nga nabiri abantu ba bulijjo bye baagala okulaba nabyo bikola. So tebajja kwagala ogende maaso nga population ate yefudde. Kati olina okubeera ne dedicated balance nti okolera bali bankizo gyoli naye abantu bwe bakuvamu bajja kuvamu. Ngenda kuwa ekyokulabirako kya Hosni Mubarak yali munywanyi waabwe okuva lwe yajja nga asikira Anwar al-Sadat. Sadat bw'atemulwa omumyuka we Lieutenant General Hosni Mubarak n'amusikira. Yalangirira state of emergency n'agifugira mu emyaka asatu. Kitegeeza nga waddembo kukwata nga akyali mu state of emergency nga towezeseddwa. N'afuga nga tayina vice president emyaka asatu. Yamulonda abantu batandise kwekalakasa. Nalonda General Suleiman. Yategekanga akalunga ye candidate yeka. Mukono gwecho nenga America mu kitundu ekyo yensi gyesinga okuyiwa mu ensimbi mu kyondo kya Arabu ngojja kwa Saudi Arabia olunge bibi na tebiri nako obuzibu kuba munywanyi abantu bwe batabuka. America yatunulira interests zayo nga nene okusinga Hosni Mubarak era ni sisi tuka nedda kuluda lwa abantu bwosoma ekitabo kya Obama kya wandise nga avudde kubwa presidenti wa America. Ni wetegereza esimu bili ze yakubira Hosni Mubarak. Hosni Mubarak nga okwekalakasa kutandise namudamu nga wayise naku bye bakkanya ne we batakkanyiza ategeera kye bayita statecraft. Otegeera butegeezi nti kati Hosni Mubarak yali agenda kuvaako nga America inamu omukono munene. Ninga abadde munywanyi wa emyaka ago ne kimukyaya n'abo Arabu abalala kubanga jukira Sadat bwafa bamutemula kukiriza kolagana na Isiraeli na Amerika. Amwanga ga Arabu ne gamutunuliranga eyali abalidde mu olukwe abakulembeze ba Arabu bonna bagana okujja okweta bamukuziika Sadat eyajja yeka gw'oyinza oganti ye yakiikirira Abawarabu yali jeno Jafani Emeryo wa Sudan gw'otayinza na ganti mbufunze yali akiikirira Arab League naye mu America
ngojeko president yaliko abalala bona abali babedde ko ngabalamu betaba mukozi koko era mbufunze bebakwasa mubaraka akati nti one chimusiza wotu agalo tambulire ne tujja kuba nawo ne population bwe yatabuka ne bamuvako ne bamuvamu soka kati kuri ya muruto ali mukatu nti bali bamusembeza ebikolwa byona ne babikola ebiraga nti ajja mukati bakawa naye ino kubaya na chibaita enso kubira nani nato ally kibakitegezaje kitegeza nti kakati president yaliko yeno wa America asobola okuleta ensimbi nebyo kulwanyisa bingi mu nse yo kugulawo base nebirala ngate yitaga kwegayirira Congress ya America kugamba kiba fudde kubanga bwaba nato ally teyitaga na kubona abona echo kiri mu ndagano iyo bwaserugana mu nato kati kumawanga amalala oyina kukinyonyolera nnyo kucyogerera ngabwo yogerere cye Ukraine bwo yogerere chawa so kati bova kusembeza cye kitimu oboli nti president ye naddako abira wadembo kwegazanya ngabwo nebo bakulumba cyangwa nnyo kujyo kutasa naye nga naye gusa interest size mu kitundu cyo iramanya nti kati ujya kulaba base za America indala mu Kenya ate ziri kudali dala ibyo byosubira nokongera kugikozesa mu geopolitics geopolitics owe kitundu kakati we mara okubera mu position iyo naye jukira kastawa kitegera nti okubeza wate kya bulabi gwe basobola okufira kuba basobola kufuna katambo mu lana ako review gwe byo si bya kitalo omulala yinasobola kujja mu katiba ako nakola ye bonga bwe babyagala kandi ebya sasadat kosi ni mubaraka yabikolera America miaka 10 yako asatu kakati bo bo jino kutegera international politics wate bwafana kati kwe kusomozebwa Dr. William Samoei Arap Ruto kwali Dr. Chitegeza America eno esalawo kinene nnyo ku semazinga Africa nebyo bufuzi bya fenga ebitambula kitukide mu kiseera nga kino kitunnyonnyolanga abamerika batandise okwetekerateekera okulonda okugenda okubeerayo omwaka guno sabbiite eno wabaddeyo n'okukubaganya ebirowoozo okwaba pulezidenti kakasiza ddala bulungi nnyo nti bapulezidenti bano ozobagoberera kubanga era tugenda kuddamu mu beebamu nga Joe Biden atunka ne Donald Trump era nga bwe byali luli naye kye njagala okwebuuza Africa eriridda wagwo okusinza bwe watunudde mu debate yaabwe ku bapulezidenti bano bombi Africa egenda kufuniramu wana bikyebyo kakati nze siri omu ku abo ababuguumirira nti ono yagenda okusinga okukolera Africa nze ndowooza yange eri nti Africa yeyina okwekolerera so si Manyi kye bayita international relations ensi yonna bw'eba egenda okuleeta ebirowoozo byayo ne byegenda okukola ku ddala ly'ensi yonna ekulembeza kye bayita national interests zaayo si z'abalala era abantu bangi balowooza nti Obama ngeri gy'asibuka mu Africa wanafuka president wa America Africa egenda kunyumirwa ekisanja ekyasooka yekimalako ng'akyadde mu nsi bbiri Ghana na Misiri. Ezo? Biri. Ne Kenya teyajja yuje ba muzara. Lwaki? Takolirira Africa. Takolirira Kenya. Akolirira interests za America. Akolirira interests za America. Ate interests za America. Ziriko ba nyini zo. Ona aliwo lero na aliwe encha. Bajja mu katiba kali. Ere yayongedde okuggusa ensonga eyo ye Vladimir Putin bwe yali mu mboozi yakafuna munnamawulire mu America. Naga nti ekizibu kya America bakulembeze tebeesalirawo. Naga nti nga nakajja wano nayagala okuzzaawo enkolagana na America. N'enkyaza Clinton ye yali asiibula ne mugane mukulu nga tunagenda. Nga bwe tutandise obwaseruganda. Bwe nteekayo okusaba nange negatte ku NATO tukolere wamu munzikiriza ko Clinton ate ekyo kiri mutawaanakyo nga baawukana bw'okyaza omugenyi abaako byakola mu lunaku baddamu okusisinkana ku kyeggulo mu Russia
Banyumi ambozi na nkenda mwa kozi wabado gamye mboyagala kuyingira nato ti bwene buziza tekisoboka naga president wa mukomba mu bwongobwe zembade manyigwe kamarabiyonna mu bwongobwe tinaye ate wali abagamye tekisoboka ndi kati America bwetu era bwoba warabiye debate mu kire kya kese zajjo icyo cyabadde mu girasi ku nsongeza foreign policy oboyogera kubagwira kuva walayo najye bavane Mexico oboyogera ku rutaro y'Ukraine oboyogera ku rw'Israeli mu kifananye kigazi Biden ne Trump tebayina njawulo injawulo bagiyina mu katono mu ngeri joyinza kuteka mu nkola ku rutaro y'Ukraine bona bagumiza America yo eriwo ku rwa Ukraine bona naye njawulo mweri ku Donald John Trump nti America yakwata mbobye ensonga zino ovuli yao neretera Putin okupapala ne muteka mu kiseera ekyokusomoza ne sinti awagira kuba Biden yagada muteka kazito nti oli muwagezi wa Putin naga nti byanjawulo okunyonyola kinzo kubanga kyavudde ko utalo nti kitegeeza nti ndi muwagezi wa Putin. Nechirala si kyabuvunaanyizibwa okukwata ensimbi z'omusolo za America okuziwanga Ukraine taziteeka ko bukwakulizo. So nkola yeyawukana. Nkola yeyawukana. Naye kirubirirwa. Kyekimu mu public relations with what somesa vision and mission. Vision is the ultimate goal. Ekigendererwa kyaffe ekyenkomeredd. Mission lwe lugendo olututuusaayo. Janet to achieve the vision. Kati bakanya ku vision mission statement ze zaawukana. Bwogenda ku lutalo lwa Isirayiri mu lwananda lwe Gaza era bonna bakola zenga bakanya Omuyudaaya ayina okutaasibwa era America kijikakatako teina na kikubaganyako birowoozo enjawulo we yabadde nga buli omu abu alaga nti yajjo yasobola okusinga okuyiwawo omubiri ku lwa Isirayiri. So si kuyimiriza bigenda maso. Nti kufe ani asinga okuyiwawo omubiri nze bwe nali walaba n'ekitebe nakikyusa n'ekijje Tel Aviv n'ekireta Yerusalemu. Kati olutalo luli ku ani asinga okukola ki okuyiwawo omubiri n'olwekyo oyina bw'oba oyagala okutegeera influence ya America n'amawanga amalala tunulira ekifaananyi kyayo ekigazi. Ate ekirala nti mu America waliwo kye bayita policy think tanks nezo omanyi nti ziri influential eri bannabyafuzi era nga ebirowoozo bitandikira eyo ogenda okulaba ng'efuuse official policy ya America. Kakati eyo bwe weetegereza gy'olina okujja ebirowoozo ebituufu ku policy entuufu wakati wa America nebekolagana nabo wabweru wa America. Dr. Mbadde ntunulira debate ejo yogeddeko yabadde mu kire kya keseza jo naye nga abantu abenjawulo bali mu kulaganga Joe Biden yakoze obubiki. Debate zino ngeri gye bazitegeka zibira zinenge gye ziyinza okukosa omuntu mu kalulu kubaba otunulira kati emikutu egisinga obungi aze nga alafu banokola nti America erinnya eddaala okuva ku eryo lyeriko okudda kuliddako tutunulire n'obulamu bwa Trump bweva ka Obama. So tekiri ko kubuusabuusa yasakadde eddoboozi ng'eno debate ebadde erina kwongera kumulaga nti yadde akaddi naye ayina embavu ezigifuga emyaka ena egiddako yekwasiza akasenyiga akamugwiriddeawo naye mu buli mbeera debate yaganye kakati ogaye nti debate esobola okukosa ekoseza ddala kubanga bulijjo debate tezitera keeranga zino neno yakedde kuba buli omu abadde agyetaaga Trump ngayagala afune knockout mu bisanga ebiyitirivu byatonka nabyo omuli naija akamumega Biden nga olw'okuba kampu ya Trump etaddewo embeera nti akaddi etasobola ngayagala naye agikozese nga knockout kikiba kibonna bakanyiza ebeerewo na mangu era neebeerawo esoose nga bukyali nga tebannafuna na tiketi za bibiina kuba mu kiseera kino bayitibwa ba presumptive nominees. Tebana ba kukakasibwa mutabamiruka we bibiina bya TV mpya eryosobondo zanali kusomesa Burundi TV mpya mu civilization y'omuntu
impapula za maulire zenkadde nyo na ye radio tv bintu bipya nyo kakati mu nkaga Nixon ngamazo kubera omyoka wa jeno Dwight Eisenhower Eisenhower yafuga bisanja biri atano mwe biri kutoka mu nkaga jeno yakulembera America masematalo okubiri irage manyi ge yaleta okuvuganya ye muntu yasoko kubanga tabadde mbyabufuzi na wangu wa president wa America yava maji butelevu ngatabanga kona wero sinafoka president kati Nixon namyoka bisanja bibiri ajana yasaba wa president ajana omukururo kubanga government ya Eisenhower yali double da America okuva mu sematalo mirimu egizizaawo ngude zikoze ngekoze ebintu bingi debate nebawo mu nkaga kakati ekizibu kyagwa ku Nixon avuganya ne kyakayiga mbyo bufuzi John F Kennedy Kennedy yali mu kitingo Obama we yagira kyakayiga ninge semwogerako Nixon mugundivu ne bajja mu debate Nixon inafuna stage fright nakankanira ku ntebe ne ku TV ngo mulaba akankana ngabo tutudde wano mu katebe emimwa debate nefa negana teyadangulu debate yatta akalulu era akoma oluvanyuma mu nkaga munana okuwangula obwa president kakati erawo debate nebaze wala nkaga mwe nate wali ngane Kennedy kubajukira Kennedy afude na Johnson yagamba echagwa ku Nixon techingwako ngandi nkambe nti kakati zidamu luvanyuma so debate esobola okutatana kuba ekimu ku kyabadde ekigendo kya debate yenu sina nnyo byayogeddwa naye Biden aina ochasobola ina amanyi kubanga jukire mabega kawa ina nakadala ke bifuze ke yaliko nasimuka kugana atangara navako Biden najja namu ya gundi Obama ya muyamba no mujja kadala kakati bwe yadda moko labe kanga yogera ke li Congress na ina bisa manyi mayitirivu ekyasimulawo biri ne Trump te yamatira nakanti awo yabadanywe denjaga ye yamwada manyi tasa kubera ku arali bwabera ku arali tumanyi bwafanana in fact ya gamba he was higher than a kite kanga njaga ya muwanise eri mubire era nga debate yene sembelira nateka we kibozi ndi njagala basoke nakutukebera njaga sija kugenda kukadala na muntu ali ku njaga ekigendererwa kulaga abantu nti ono tasobola okujja ko nga ina kyatadde mu ekitali kya bulijjo kakati debate yarazi nti musajja mukuru ayebye kakati ayina okulwana ennyo amanyi okugajja awalala okusobola okugusa Donald John Trump nga bwebetegekera tabamiruka nga bwebetegekera n'okulonda okwa November. Okay. Waliwo ababiri bano buli omu kyeyakyusizzaako okusinziira bwe baalabika mu kalulu akawedde nti ku mulundi guno olina ky'olabanga mu mbala y'ebyobufuzi buli omu alina kyakyusizzaamu mu okusinga bigenda bwe biti ne babeera nga be bagenda okuvuganya. Alina kyeyakyusizzaamu? Okusinziira buli omu bwe yabala n'engeri gye babadde boogera ku nsonga ze bakoze. Okay, ekimu ku ebyo byakyuse. Trump mu 2020 debate ye yasooka ne Joe Biden yajja zekola fujjo era n'ekimukosa nnyo aleekanira mu kazindaala akola ati atayagala munayogere ayambalira ababuuza ebibuuzo kugana yefuli ekitagasa ye yali strategy ku olwo teyakola era oba oliawo kyekimu ne kubyamuviirako okugwa ku nkomerero ku mulundi guno bakanyiza n'abantu be nti teweefuula kitagasa era ne mukukanya ku mateeka ga debate kwawabuza n'ekibuuzo debate zitegekebwa zitya debate zitegekebwa okukanya kubeera wakati w'omukutu ogona ategeka ebibiina by'obufuzi ne campaign teams ez'aba candidate so si kyatekwa nti olina okugyetabamu kyekirwaki walina okubeera okukanya era ne mukanya ne ku mateeka kati kuluno bakanyiza ne ku mateeka nti Biden bw'aba ayogera omuzindaalo gwa Trump tugojjako kibenga kike uli alemekayana nti munsosode kitegere nti kukwe kukanya so ekimu kukyenja olwo Trump kyeyaze nakyo ate nekimukolera nti weefuge muleka ayogere mwambalire gwefuna bufunyi bulipo bw'omukuba kubanga waliwo bagambidde Trump nti oyinza kuddamu otya ku ekyo
Biden chayoge nanga ntinze nabyagede sibitegede nesimanyo bana yabitegede kuganga erayo ngero kolaga namusajyaje bi nabyagede tacyabitegira simuse kati nga aina obulipo bwakola ki bwatega olaba wali awala Biden we amulumbide nti musajja mugwenyo funyo yatuka nokugula omukyala azanya filimu z'obusegu namuganza mukisera nga mukyala wali lubuto yandiberedde nga alina mukyala wa mubibita laba ate ye anonya balaja aina kwesanyoseza Trump yaze muna statement tinzo yo mukazi simwagalangako. Of course koti yakakasa nti echo kyaliwo echo tekyaliko nakumuza ni yaze mu kyawona ayitawo so olabanga yaze n'obukakkamu obutali obutali bwaluli naye ngekyo kyateekeddwa kuba kyoyina okumanya mu nkola y'abazungu bonna si bamerika bokka teri kintu kye batwalanga kyakusaaga buli kintu kibeeramu okwetegeka rihaaso ne debate yeyekika ekyo kati ojja kusanga nga Trump yeegezeza mu kino enfunda eziwera ne baleeta n'omuntu afaanana nga Biden batandika n'okulumika ebisenge okusomera ebbaluwa mu baasa naye kiki kyayinza okwogera tiera jja kwogera ku misango gyegye n'akusinga nti nga nawe omuddiza nti ne mutabani we naye waliwo omusango gwamusinze yenyigira mu buguzi bw'emmundu ng'atakimanya ali ku njaga ekikontana n'amateeka kakati olaba ng'okweteekateeka abateesetese Trump bakukoze bulungi ate naye n'afuba nnyo kubanga amanyi okuva ku script naye yafubye nnyo obutava ku script. Okay. Kati Dr. Waliwo ky'okoonyeka ekigenda okututwala mu kifaananyi ekigazi ekyawamu mu nkolagana y'amawanga oba ebyobufuzi ku mutendero gw'ensi yonna wakoonye ku lutalo lwa Israeli olugenda maaso mu bitundu eby'e Gaza olutalo oluzoolugoberera bulungi naye bw'olutunuulira biki by'olaba nga Israeli ebikoze naye nga mu mateeka agafuga ebyentalo ku mutendero gw'ensi yonna byali byaziyizibwa naye ng'ebitongole birina era ebyateekebwawo ebiri ku mutendero gw'ensi yonna nga awo bifuuse kyesirikidde na kiki ekibiremeseza okulaba nga bwebibeera nga weebiri nga Israeli egoloddwa ettumba mu lujjudde lw'ensi yonna ebintu bingi ebikoleddwa mu lutalo luno ebitagoberera mateeka gansi yo era bikakasiddwa ne ku ddaala lya ICJ bw'olaba emisango South Africa gy'eri nayo n'egikyagenda maaso ne temporary measures South Africa ze yasabedda ku nsonga ezo era abatugoberera ibyo bingi babimanyi nti fujo pitirivu lyekoze abantu n'obasindika mu kifo kimu muveeno mudeeno ate gy'obasindise nayo n'osindikayo ebikompola bintu bingi nnyo byekoze bitagoberera mateeka ga ntalo ekirala kyekubiira yetaliko na kubusibwa nti Trump nti olutalo lwa Ukraine bwe lubalukawo twalaba ICC nga eyanguwa okuyingira ensonga eno kitwalidde Karimu Khan ebbanga ddene okuziyingiramu n'okuteekayo okusaba okufulumya ebbaluwa ze bakuntumye eri Netanyahu gala nti n'abalala abali mu lutalo luno ekitajja kwewuunyisa mu international politics nti kiki ekisinga okuwa Isirayiri ebbeetu okukola bino kubanga ewagirwa kirimaanyi gwe bayita America mu nsi yonna abasoma kye bayita hegemonic stability theory ensi eno bukyanga ebaawo ebeerako ne kirimaanyi era kirimaanyi oyo akola amateeka mwene mugagoberera ye n'agakozesa okufugamu yetega mukwata konyo kirimaanyi yetabibaamu America yakola kinene mu kutonda wa ICC ku mulembe gwa Clinton process yali mpanvu etandika mu gihe kyenda bwe tuko okuteekebwako emikono etandika okukola Bush naga feteri mu America ajja kuvunaanibwa mu bintu ebyo ICC lwe yagamba nti ebuuliriza ku basirikale ba America kufujja mu Afghanistan America nebateekako envumbo naye bwe bateeka ebbaluwa ze bakuntumya ku Bashir America yeteekawo olukongoro ku nsi gy'akyadde n'atakwatibwa kakati international system eri ani fair naye bwetyo bwefaanana so nkulaze nti ensonga ya Isirayiri ku bakulu ababiri
okuli agenda okubeera president wa America emyaka ene egiddako bonna bakolaga nti ku Isirayiri kwebasibirawo kati baba bafiirawo ebitongole bino byonna ebiri ku ddaala ly'ensi yonna byesanga mu kusoomoozebwa okugenda mu kukontana ne interests za America kubanga bamanyi consequences. Yes, America sobola kumanya amateeka ne watabawo kigikolebwako. Yagenda e Iraq nga tewali resolution ya UN Security Council, tewali kye baagikola. Russia bwe yayingira Ukraine, omanyi obukwakulizo bwe wakagiteekako obw'enjawulo. Naye nga kye yakola tekirina nnyo njawulo n'America kye yakola ogenda mu ggwanga erya Iraq. Okwe kusoomooza bw'okulya wabula eky'okuyiga ekirimu n'eri abakulembeze bwa America nti mu byonna public opinion mu America, Bungereza na walegenda ekyuka nti abantu engeri gye baali batunuulira okusika omugwa wakati wa Palestine n'Abaisirayiri mwana mu omunaana nga Isirayiri yetondebwawo kakati egenze ekyuka ku lukalu lwa Bulaaya ne mu ggwanga erya America. Kyekyo lwaki tulabye okwekalakaasa nga kuwera mu America, Bungereza, Bufalansa n'awalala ne Germany nga bantu bagamba nti olutalo luno luyina okukoma ne ku university n'okusoma ne kuyimirizibwa mu zi universities mu America nga byonna biva waliwo n'abakulira university be watugamba ko abafiirwa emirimu gyabwe. Yes, olw'ensonga z'olutalo luno. So public opinion egenda okyuka. So kitegeeza nti abalowoleza America ne Isirayiri mu biseera eby'omumaaso ensonga ezo bayina okuzitunuulira n'obwegendereza era bakyuke n'embeera ng'obudde bukyali kubanga batakyuka embeera erituuka n'ebakaka n'ekyo olina okumanya nti kati tennaba kukyuka kati nja kuwa ekyokulabirako wabadde wakamyufu kabana DPA New York kandidaati omu abadde yeegulidde erinnya mu kulwana n'ensonga za Palestine akamyufu kagenze okugwa nga bamukubye bubi nnyo 5-8 ku 4-2 ku 10 enjawulo eba y'amaanyi mu kalulu ka America enjawulo eba y'amaanyi naddala ng'ali mu saza eriri liberal nga New York kubanga bebanga biri eri mu bukiikaddyo bw'Ohio biri eri Kansas, Arkansas, Oklahoma ebyo bisobola okutegeerekeka naye mu saza eriri liberal nga New York naddala mu kiseera kino eky'olutalo kikulaga nti ebibiina ebitakabanira eddembe ly'Abayudaaya bye bayita Jewish lobbies bikyayina amaanyi n'enkizo mu bululu bwa America. Kiki ekifula Isirayiri okubeera ey'enkizo ku ggwanga lya America? Kakati ekisooka nsonga yanzikiriza okimanyi nti abagoberezi ba Kristo be basinga obungi mu America ate ng'oyina ekisinde kinene ekyaba evangelicals abarokole muzikiriza zaabwe ez'enjawulo ojja kusanga United Church of Christ, Baptist bani abo nabo balira mu evangelicals mu America. Kakati ojja gattako Episcopal Church wano gye tuyita Church of Uganda Anglican. Yes, ogatteko ne ekereziya ebitabo ebitukuvu bikugamba bano baana ba Katonda abalonde. Kakati omuntu akula okuva mu Sunday school ng'ekyo kyawulidde asoma ku baana ba Isirayiri kakati oyo tosobola kumubuulira kirala kakati eyo y'ensonga esooka era kyokyola nti Republican Party eyina obuwagizi bungi nnyo mu ba evangelicals kuba ezo zenna n'okwetambulira tekiririza mu kujya mu mbuto tekiririza mu bufumbo bwa bikukujju eyo ye Republican Party era yekkiririza ne ku ntaputa y'amateeka ng'ogoberera Bayibuli baba balonda omulamuzi tugeze mu Supreme Court aba Republican Party baagala nnyo omulamuzi nga byafaayo bye akulaga nti nze bwe mba nsala enzikiriza yange enkulu mu nsala y'emisango aba DP ekyo tebakyagala bo baagala okwawula Church ne state bibe byanjawulo Republican Party baagala kibeere wamu kakati eyo y'ensonga esooka ensonga ey'okubiri nti abayudaaya si bangi nnyo mu America
bakole bitundu nga bisatu ku buli kikumi. Baduga bandi bade babasinga amaanyi kuba bo basoba mu bitundu kkumi ku buli kikumi. Ne balatino bandi bade babasinga amaanyi. Naye bo olw'ebizibu bye bazze bayitamu okumala emyaka miyitirivu egisoba mu lukumi. Ottoman Empire n'ebatulugunya n'awalala. Gye basaasaanidde banguwa okwekumaakuma eddoboozi lyabwe ne libeera nga zito. Kakati kye bakola beekuŋŋaanya ne basonda ensimbi ne bateeka mu bitongole ebiwagira campaigns z'abakandidates ab'enjawulo. Bwe bategeera nti waliwo katamba avuganya ku kifo naye nga mulabe gye tuli. Songa za Israel zisoso waza. Bajja ne bateeka ensimbi mu opponent akumege. Oba balaba yasobola okusitula eddoboozi lyabwe ye kennyini basobola okumuteekamu sente. Kati kyo kibafuula b'amaanyi nti balatinozi bangi abaddugavu bangi tebali organized kutuuka ku ddaala eryo. Abaddugavu baali nnyo organized ku ddaala eryo mu biseera bya civil rights movement, biseera bya Malcolm X, biseera bya Martin Luther King Jr. Kakati Omuyudaaya ekyo kimufuula w'amaanyi nti lobbies zaabwe buli munnabyafuzi azitiya bwe zikugulako olutalo. So amaanyi agasinga awo we gava abantu batera okugamba simanyi abe balina tekinologi wa Amerika balina biki ezo conspiracy theories. Ezo conspiracy theories kubanga mu bitongole ebyo byennyini Silicon Valley n'awalala ujja kusanga balatino gye bali bayitirivu abaddugavu gye bali bayitirivu lwaki tebatambuliza Amerika ku ntoli. Zino z'ensonga ezisinga okuba enkulu ku Bayudaaya nti bo nga settler communities endala zonna manyi abantu abasenga awalala bayina omwoyo ogwo ogw'Obuyudaaya ogutafa ogutafa. Kati ne babeera batono eddoboozi lyabwe balisitula ne lifuuka ly'amaanyi nga bakozesa sente nga bakozesa influence. So teri munnabyafuzi ayagala kubeera mu lutalo na Jewish lobbies. Dr. Ens, amawanga bwe gatula ne gateekawo international system nga mwe abatunuulira international relations galina ebintu bigavaayo nako ebirina okukkaanyizibwako, ebirina okukuumibwa obutiribiri, ddembe ly'obuntu na biki na biki na biki. Ne bw'otunuulira ebintu ebyo ebyakkaanyizibwako, ebirina okuteekebwa n'okusinga ddala eky'eddembe ly'obuntu nga tukitunuulidde obugazi bwakyo, okukkiriza okugendera ku ebyo byateekebwawo international system kikosa kitya ate amawanga gana amalala nga negesanga gagudde ne mu butego obwoli awo bwegatandikiriza oba kibuzo sena kitegera bulungi kibuzo tunaba kukitegera bulungi naye nga kyenjagala kyengezako kutegeeza nti international system erina kiyateekawo kyetuyinza okuyita global justice. Okitegeera ne global justice eno erimu ebintu bingi nnyo. Mu global justice amawanga gasula giteeka gatya mu nkola ng'ate tegayingiriddwa gomwe ebyo byegakkiririzaamu. Kakati mu political theory mulimu ebisinde bibiri ebikulu kye bayita idealism ne realism. Idealism abamu ku bakagezemu nnyo abagiriikiriza mwamuli abantu nga Wilson Woodrow yaliko omukulembeze wa America, yali musale mu kutonda League of Nations. Abalowooza nti ensi erina kubeera ya mirembe, buli omu alina okwagaliza munne, ebintu bitebenkere, ensi zisobola okubeerawo nga tezirwana, ebyo buli omu byayagala naye tebisoboka. Kati n'obeerawo ne kye bayita realism. Nti mu realism kino kiyinza okuba nga kibi naye ng'ensi bw'etyo bw'ebeera. Era omu kubaliikiriza ennyo endowooza eyo ye Nicole Machiavelli. Bw'osoma naddala ekimu ku bitabo bye kye bayita The Prince, akulaga America kye bayita real politic. Kati ba America baakijjamu kye bayita real politic naye nga kiva strand ya realism. Real politic kiva mu realism. Kakati international system tuyina idiruzi ze tusoma nga tugenze mu somero kino na kino kino na kino kye kino okubeerawo. Naye mu actual practice ate waliwo nabyo ebintu nga bwe bitambula.
kyekikuzaayo kuko hegemonic stability theory gye njogeddeko era bwe nali amaketere nga watusomesa diplomatic practice wali omusajja yatusomesa nga essomo eryo omugenzi Professor Genyera Pinchwa buli muyizi mu kiraasi yayinanga okubeera ne textbook gye bayita Sato's Guide to Diplomatic Practice. Sato's Guide to Diplomatic Practice. Omuwandiisi waayo Sir Sato yali diplomati w'amaanyi eyo e Bulaaya. Bwawumula n'addamu Academia n'awandiika nti waliwo theory, waliwo ne practice. Kati bw'osoma ekitabo ekyo oyongera okutegeera ebintu bino ne hegemonic stability theory bw'ekola. Nti waliwo ebyogerwa ne grand ideals fena ze twagalira ze twegomba. Naye mu practice kiriwa ekikolebwa. So mu practice ekikolebwa obwo yagala bato yagala mu hegemonic stability theory. Tewali kiseera nga waliwo zi superpower bbiri. Wabeera wemu. Ebeeremu. Bye yagala bikolebwa. Naye wabeera bagita ba hegemonic contenders abalwana okugijjawo. Bwe mba temunagijjawo. Bwe mba temunagijjawo. Ejja kuba kooza akajiri. So kakati America ekyaliwo. Kyekirwaki egamba Imunani Kani nti togenda Russia yadde wategeka olugendo olwo yali samisa Pakistan. Bwe yalemerako bamugoba mu kiro kimu ku bwasa minisita. Parliament yatuula emisana n'ekiro kiramba. Bugenda okukya nga Imunani Kani agobeddwa teyakoma kugobwa nakati yali mu kkomera. Ekibiina kye ne bwe kyawangudde ebifo ebisinga obungi mu kulonda ka Pakistan okwasembyeyo. Tekyakoze government. Kati kye bayita political realism. Kati yenjawulo wakati wa political realism ne idealism. So global justice weri yayogerwako, idealism zogerwako. Naye ziyina abazitembeeta. Zikola nnyo. Ng'ebigendererwa byo bitambulira wamu n'ebyabwe. Jukira rije nakujja kuba Hosni Mubarak. Bikola nnyo kasita. Ebigendererwa byo mu kiseera ekyo banga bitambula n'ebyabo. Bwe bisese tukobeera mu kusomozebwa. Kibaki olaba nti era mu kusoma ku international relations, international politics, waliwo endowooza nti ensi esobola kutebenkera nnyo ng'eyina ensi ez'amaanyi ezisoba mu emu. Oba nga wayinza okubeerawo ey'amaanyi naye nga waliwo etagiri wala nnyo. Naddala ku nsonga z'ebyobufuzi. Kati olwaleero ensesi ng'amaanyi n'obugagga Amerika egiddirira mu bugagga China. Batunka n'Amerika mu Afrika, Asia n'awo wala ku byenfuna ne mu byobufuzi togiraba ng'etaddewo ekikono okujjako nga interests zaayo Taiwan, Hong Kong, South China Sea zinyigiriziddwa awo lwegalulako. Ne bwe bitabaawo tegalula. Isigala mbyanfuna kati kiwa Amerika betu okufutu bara kuonsi kati international relations wali wenjo endowooza ndi singa hegemonic contenders baba sukamu omu naye nga batunka nnyo ku front season nano oli kiyamba ku mawanga gano okufuna mu kubuwerero gana agagoberera kubanga osobola ganti ono bwaba mpisiza bubi kanewo gomeko ngembera bwe yaliko eyefananyiriza bwe tumbisera bya Cold War nga ensi esobola okusalawo n'abantu nti bwaba America ne banywanyi baabwe buba saze okukolagana ne gavumenti yaba Kabul fe bamandira n'abalala katunoonye Soviet Union ne kati tukimanyi nti Soviet Union yagwa n'enkona n'enya mu 1990 mugumu. Putin yagezaako okuzimba omutima naye akyali wala nnyo n'ekyaliwo mu communism. So ekifaananyi bwe kitibwe kiri nti kiri unfair but it's the reality. Kati international system wene era ekintu siza ku kibuuzo tusemberedde dakiika ezidirira ezisembayo. Bw'otunula international system yateekawo ekiyitibwa sanctions oba envumbo. Envumbo zino abantu baagala okumanya. Zikola zitya, zikola di, zikosa zitya. Kati kisoka envumbo tezifaanagana. Kati kizibu okuwa ansi eyawamu ku buli envumbo. Envumbo za njawulo. Oli ayinza okugamba obugambi todda mu nsi yange. Oli ayinza okugamba
abana asubula nange tebadda mu kukirizibwa kusubula nawe buli kimu kina levo buli kimu kina levo kati kyo kikambwe America bukingira mu byensubulagana America ku Obama kibakola Iran nti fetuko sibiye kemvumbo nete kire message cha ina kusubula nawe kakati katugambe buli anajjo kusubula na America taina kusubula na Iran ama company ge China negebala nti China ye biggest exporter to the United States kakati tuve mu katale ka America tusigaza ke Iran oba tuve mu ke Iran ama company agasinga ne gava mu katale ke Iran irabiye bya kakanya Iran ne tugiraba ngekirizo kutula na America ichava mwendagane ya 2015 of course oluvanywa tuchimanyi to Donald Trump yatabangule mbere necho kyali kikacha sanctions na ye zasoka zali teziba tusizao so sanctions kisinzira kikachi ezize era zivuddewa nabani abalaba etegefu okuziwagira kakati America nibonyanye babe ina sanctions nyingi zibatadde kurasha niyo okubembere ne badde yagetegekera nyingi kuzeso boddo kuzebalama ntututu solwalero ngolaba nga fundamentals zebyenfuna mu Russia nyingi zisoboddo okuddengula kubanga enonyeza engeri gyesobola okwatagana mu n'amawanga amalala nti mu sanctions balize bataddewo lukalwa bula na America Russia enonyeza bweze balama nsobola nti okusobolagana ne Buyindi nsobola nti okusobolagana ne China nsobola nti okubaka mwanga genkwatagana go kusemaze nga Africa yadde ezo weziri so okutegeera effect yenvumbo oina kutunulira mvumbo ku mvumbo nechitimweri ninga tezirina gundi ya wa munti tutusobola kukubanga za njawulo kukubanga ne sanctions abazireto obaziri kudalali ansi yona obazivudde ku nsise kinomu zisigama mateka buliteka libali yawo kana kudala kati Dr. Waliwo ensonga ya yebitongole ebyenjawulo ebili kumtendelo gwa egwensi yonanga bola ba United Nations nene tubira ne bitongole obemikago ejili kumitendere ja region ensi yandibadde ekolagana na mitendera kyo kusinga jiyandi soso wazize ebigendererwa byazo jine ejili kumitendere ja region kubanga babira bakwetu babira baliranu wabo obo kunaiza jili ejili eliye wala ndoza twali ko busa busa omukago ogusinga okusoko kugasa gwe gwe gukuri okumpi kubanga muba mufanaganya bingi bobera mu East Africa nga muli mu mukago akatale kangu okutuusa amwe ebintu okusinga akatale kogendo kubitwala mu ebuyindi so kitegeza nti ensimbi zosasanya okutuusa ekyamagoze ku katale kubona ziba ntono okusinga zosasanya okukituusa ku katale kali so omukago ogusooka okubeera omukulu gwe gwe ogukuliranye ogukuliranye ekyono nye emikago mu biseera byaffe bino okwetoloola ensi yonna be bakulembeza okulowooza nti emikago egyo bagiddusi okutuuka ku kye bayita political union okufuuka ensemu era kye kiri mu kubonyaabonya European Union kasita yatandika oku fast tracking ebyokkola ensemu simanya ensimbi tukozesemu biki nga balinga bagala tutuke n'okubeera ne kumukulembeza oba sub minister oba president nga ali omu wa Europe abangereza ne batandika okuseesetuka era gye tufundiikiridde nga n'omukago baguvuddemu so nga gye baatandikira gwali na mukago gwa byanfuna oguwedde emirimu ECOWAS wano kusemaze nga Africa gwe gumu ku mukago ogubadde ogw'amaanyi gwayatiikirira nnyo nga guli ku byanfuna ebyobufuzi bwe bitandika okujja okuyingiramu kwe kusika omuguwa kw'olabye gavumenti ziwambibwa kati ate mwateekamu ensonga z'ebyobufuzi mwagala mugonjera ebyobufuzi eno kwe kutagala kati kwowulira sirowooza nti kati ECOWAS emanyi nekyeriko ng'olina ze gavumenti eziwambiddwa emali olina eziwambiddwa egini kati kigotaanyiza emikago mititufu ndowooza nti emikago giba minywevu nnyo singa gyettanira ensonga z'ebyenfuna ekigambo ekya political union kijja kkaluba olw'ensonga nti ensi erozezza ku kye bayita
sovereignty obwetengereze mu kwekulembera mm. kizibu okujigamba nti ate ensonga za mweze byobufuzi bajja kutuula awalala bazibasalirewo kyokulabirako nja kukikuwa no West Africa mm. banga sidene mabega koti ensukuru mu Kenya ya Salomu Sango nti ensonga ezikwata kusema teeka Supreme Court ya Kenya yesembayo mm. nga bakijja ku musango Martha Karua gwe yaleta mu koti ya East Africa awakanya ebyokulonda bye Kenya kakati koti ye Kenya yakigumiza nti eyo bogenze yo ku academic exercise kukola byafayo na ye bobo yagale ensale tekebwa mu nkola chikoma waka kugamba amawanga agalozeza ku bwetwaze kizibwa okubalowoza santi ojja kutuka ekiseera ate obuzeeyo mu block ya omundoza nti amawanga gayina okukkiriza nti musobola okukolagana nga temuyina kya political union kuba ekyo kijjamu ebintu biyitirivu amwanga gabeerawo ng'aboluganda nga temwematira kati bwetwegatta ebyobufuzi byetulaba e Uganda ate bijje Kenya ebye Kenya ate bijje Tanzania kati oba ogenze mu nsonga endala nzibu ezijja okukosa ebirungi ebingi bye musobola okufuna nga mukwataganye mu byenfuna waliwo n'ekirala kye ndaba naddala mbakulembeze ba Afrika nga bagamba tetukyetaaga bazungu abazungu nga bavumirira abazungu abazungu tetubeetaaga abazungu tebalina kutumalira abazungu tebalina kukola ki obutuufu bwekyo okubeera nga Afrika teyeetaaga bazungu buliriddawa Afrika tesobola kwewala bazungu ekyokulabirako kirabidde ku William Ruto ebigambo bye yajja ayogera nejamalidde ekyamazima abazungu tebatwagaliza nnyo birungi naye tebeewalika kwansonga mpitirivu nti fefe nyini tukyalemeddwa okwetereza so bwoba oyagala okukomya abazungu okuyingirira ennyo oyina kutandikira waka nga weetereza bw'omala okwetereza obabuze kkubo we bayita okujja okufutubbalako amawanga kusemaze nga wa Asia getuyitaga Asian Tigers Singapore Malaysia, South Korea, ekyo kye baakola. Kasita baamala okutereeza ekyo, omukono gw'abeebunaayira gwafuuka mutono kuba baazira n'ensimbi eza IMF na World Bank mu kye bayita Far East Crisis mu Asia. Abataakikola ne bateetereeza waka nga Pakistan na kati bakyafugibwa butereevu okuva e Washington. Kugamba essimu zaava buva e Washington nti oyo kaakyadde wa Putin. Aveko era navaako n'ebiwandiko n'obujulizi weebuli kubanga abaka bayimunani kani babuleeta ne mu paramenti ku lunaku lwagobwa tibibi n'ebiwandiko lwaki Pakistan bukyefu n'obwetwaze mwana mu musanvu yagaana okwetereeza Buyindi eyetereeza omukono gw'abeebunaayira mutono era tuyinza ganti omukono gw'abazungu gwabadde wano nga Modi asaba ekisanja ekyokusatu So solution mu bakulembeze ba Afrika kusoka kutereeza nsi zaabwe na kuzisoosowaza botereeza ebyenfuna bolwana kunfuga ya demokrasia obabuza we bayita obabuza we bayita ne bagamba nti tuze ku Rwanda dembe lya buntu ng'ekyamazima olityobola kati tujja kufuna n'abantu baba wagira kati kukwe kusomozebwa nti okutandikira kubakwata obuyinza nga Afrika efuna obwetwaze jatano nga jigwako nkaga nga jitandika bakola bubi nnyo Afrika kubanga bafuna kasajja fuba amanya amemanyi bankuruma mugana bagamala abdeo nasa mu Misiri basekuture bakamuzo banda e Malawi n'abalala ne bafuka bannakyemalira kati bo baloza nti abaddugavu mukayanira obwetwaze bayagala kujjawo muzungu kuteekawo omuddugavu naye ng'akola muzungu byabadde akola kati kasitaba adibaga Afrika ekyo kyawa ekyanya abazungu okusigala nga batufutubbalako mu kye bayita neocolonialism n'olwekyo nga tebanasonga mu bazungu bamanye nti zino engalo endala zitunuulidde bo bwewetegereza mu Afrika amawanga agalwanye okwetereeza influence yabeebunaayira ezeekendeera oyina kyoyogeddeko ekya sovereignty obwetengereze nekinzizayo ku kiri kye nabadde mbuuzizza ekya sanctions oba envumbo
obwetengereze n'envumbo bino bikola bitya interests z'abazungu bano tezinange ziyingirira bwetengereza ate nga mu international system toyina kutokkirizibwa kuyingirira sovereign oba bwetengereze bwa ggwanga ddala tokkirizibwa kuyingirira bwetengereze bwa nsi ndala nayo osobola okukolagana nayo bw'oba okolagana n'abantu babiri bwe muba mu mukwano gw'abantu babiri nga temwenkanankana enjawulo mu maanyi esalawo enkolagana yammwe ani awe ebiragiro kikirwa kyola nti ne bwokuba mukuteesa waliwo kye bayita gani bot diplomacy CEO wa kampuni eno bwakuyita muteese tebakulimba nti muba mwenkanyankanya ebirowoozo kituufu kakati power relations nkulu so sovereignty weeri naye gwe kikyoleeta ku meeza nga muzze okuteesa bw'oba kyoleeta kitono oli ajja kufutubalako bw'oba osazeewo tukolagane nti kankuba kyokulabika nti tuli mu NATO fenna tulina okuteekamu omugabo gwa kyenkanyi naye ng'ate America yeguyimirizaawo kitegeeza bwegamba mu lutalo olwo tetugenda era muba temujja kgenda kibanga omuganda bwaga nti omuko omwavu yayase nkukulumbe oba bw'obeera mu famire nga gw'omwavu olukiiko lw'ekika bwe lutuula ebirowoozo byo kiba kyabuvunaanyizibwa obyesigalize kwavuga nti mulumbe luno njagala tutente muntu afudde abadde wakitiibwa nga kati oyinawo meka ng'ate awo osirika oyina okuleeta ekiteeso eky'okutente ng'oga nti nze ekisambi nkisasudde kakati ne mu byobufuzi bwe kiri kyekirwa kinga nti okwetereeza yentandikwa nti amawanga gali sovereign naye tegasobola butakolagana naye bwe mutuuka mu nkolagana kiki ekifuga enkolagana yammwe Dr. tugenda kumaliriza naye nina abantu wanene abampeereza obubaka benjagala okuyisaawo waliwo lecturer ku Nkumba University asomesa somo lino lya nkolagana za mawanga international relations bamwita Dr. Ann Abaho mukwano gwani angambye nti engeri gy'olambikamu ensonga nnungi nnyo ninayo ne lecturer omulala olamusiza nnyo professor nina ne Mr. Katumba Isaac naye era wa somo lya diplomacy naye akwebaziza walo ne mukwano gwange Major Kibirango naye muyizi ku Nkumba University agamba nti real politics kaliko yogeddeko chechimu ne real politics bifanagana ne abamerika bo bakiyita real politics kakati kusoma okoddwala lino tuyina kye tuyita working definitions kakati real politics asembyayo ke sisi Abamerika kyewa banyonyola kirala boyogera ku real politics. So mu mbere ya bulijjo binza okubeera byebimu naye nyinyo philosophical foundation is zezimu. Naye nyinyo nyola ina wetuka ne yawukana. Kasobola okubeera akafunze no kamenya amenya muko. Osobola okafunza amu mu bigambe bitatu. Kakati real politics kitegeeza ebyo ebikolebwa okugusa interests zo. Ye politike yake kiyinza okubanga si kya buntu nga tewandi kyagadde naye nga kyekikola kati omu kubatambuze nnyo engombe eyo ye Henry Kissinger diplomati owamanyi owamu America kugamba endowooza ye etambuziza international system kumpi myaka 50 au watambulira ku real politics kati tetugenda kusuka wano Dr. Batulaba Basibolesebo awangali sabasajja kale tuyanza nyo tuyanzege program ebigambo tebita bwete bwetambudde olwalero nze ani walukatamba tujja kusisinkana kulomukaaga olujja ne program enegenda kudibwamu ku Sunday chiro kusawa nyanga maulire gesawe satwagai TV tonight nga gawedde bagaliza ekisere ekirungi mukama Katonda abampeera omukisa